وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda amajivu gasukibwa nabwo wakitibwa jalla jalaluhu ebyengerana emirembe bideri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajja n'obulungamu n'alanga bingi. Allah byonna bye yalanga tubirabyeko. Minha mu bye yalanga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti wayatakallamu alhadidi, ekyuma kijja kwogera. Allah natuuka okugamba nti omuntu ajja kubanga ali ku nkomerero y'ensi ayogeraganye ne muganda we ng'ali ku nkomerero ya nsi. Mama Aisha radhiyallahu anha n'agamba bajja kuba alina eddoboozi ddene, ajja kuba n'oluba. Namugamba nedda, bajja kubanga bakozesa ebyuma bye bino mutimbagano. Beera wano n'osomesa abali e Dubai, n'osomesa abali e London, n'osomesa abali e Turkey, nukulaba nga darusu erimu abantu 500 wa akthar n'okusingawo. Kusaba Allah ebifaanana bwe biti abiyinjiwaze ne baganda baffe bano abatukuumire ate abagaggawaze mu ntambula, mu waleti ne mu bisigadde. Tugenda kutunuulira mu kawungezi ka leero nga tusimbuka mu hadithi emu nabbi gye yagamba sallallahu alaihi wasallam ti ashu'umu fi thalatha, abanga ekisiraani kiri mu bisatu. Wa dhakara baka sallallahu alaihi wasallam nannyonnyola n'agamba fil maskan, mu nnyumba. Ne tugatta nga tugatta kintu amayumba gonna, ennyumba ebbanga ly'emala nga togibeerangamu nga gwe mulundi ogugenda okusooka ogibeeramu eba mpya. Si bwe guli tugamba edduuka ly'ogenda okuba ng'oyingiramu lyogerwako hakadha mu mbeera bw'etyo. Ne tuleeta kale katugambe buli kifo ekipya ky'ogenda okuba nga owangaaliramu, tugamba nti kipya Isiraamu bukyogerako ki? Kuba omuntu atunulira ennyumba y'omuzigo ng'agibaddemu bagisulaasulamu dda n'agitwala nti kikadde, ngenda kupangisa muzigo naye baali bagusulamu dda, eba mpya gy'oli. Lwaki togisulangamu? Oba olina kukola otya? Kagubeere muzigo, kalibeere edduuka, bw'omala kusasula guduwiiriyo n'ebisigadde. Ekiddako suratul Bakara juzu 2 n'ekitundu. Kati ejuzu 2 n'ekitundu ze zisimbulamu ekisiraani mu nnyumba maka mapya gogenda okuba ng'osulamu. Kati ate twongeramu n'ekirungo. Ng'oli bayinza okuba nga aleese ennyama, bwe bagifumbirawo boyiro ne mussaamu omunnyo bagirya. Naye ate bussaamu akatungulu, bussaamu ennyaanya, bussaamu akanzaali, ebirungolungo ebyo kyeko ogenda okukuba ennoga ng'enjawulo nnene. Ne tugamba nti kati bw'omala okusomeramu Bakara ate kyalibadde kya buvunaanyizibwa ofuneyo ku mazzi ga rukuya. Mulimu mutanawwi'aati nga rukuyatul ayinu, osomeremu aya ezo obeere ng'osiimuza edduuka lyo, osiimuza ennyumba yo. Lwaki? Kyengera Allah kyakuwadde. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam ista'iinu biqadaa'i hawaa'ijikum bil iktimaani, mumale ensonga zammwe na kuzikweka. Lwaki? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsuuda, buli alina ekyengera bamukwatibwa ensaalwa. Okuva na leero kimanye, buli alina ekyengera bamukwatibwa ensaalwa. Kyobalaba nga abagagga tebaagala nnyo kubeera ku kizimbe kye bamumanye nti awo wa Mandela. Ategerekisi mukama wange twamusaba nnyo asaalireko wano ejjuma, naye nkulayirira yasaalira ku mulyango wali. Mulyango awo olabawo era ejjuma olwaggwa ku madaala akhiri daawaani nti Sheikh Azzi abaddewo ejjuma abaddemu. Naye mbaga nti bannange tuggulawo muzikiti guno emirundi 3. Yajja emirundi emeka naye tayimirirangako wano mimbali. Naga nti ono mukadde waffe yatuwa ekifo kino tusaalirewo abawe ku salaamu. Tabyagala.
tabyagala ngate enkola y'obusiraamu yekweke niba wazze n'asaalira wano tategeerekeka kuba omusajja ayambala bikalu saati nampale n'enkofiira tassaako kategeerekese tategeereka kugamba yenkola y'obusiraamu singa lojjira mu masappe wano nojja emimbali n'otoola salaamu n'olaba nga masha allah empeera ziyinza n'okukomaawo mumale ensonga zammwe nakuzikweka kubanga buli alina ekyengera bamukwatibwaki ensaalo ekyo kimu ekyokubiri mu bintu by'olina okwegendereza ebiri mu hadithi ey'ekisiraani ng'oggyeko amaka mulimu almarkab ekyebagalwa musiraamu yalikoze atya bw'omala oggula emmotoka yo mu bondi oba naam sooka ogikwateko n'omukono ogwa ddyo ogiwe edduwa y'ekipya edduwa y'ekipya yeruwa gye wawa essimu yo gyowa olugoye lw'oguze gyowa empale gy'oguze buli ky'ogula nga kipya kiwe edduwa y'ekipya bisimillahi allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharrihi wa sharra ma jabaltaha alayhi buli musuubuzi yalibadde amanya edduwa eyo lwaki bino byasubudde nga tannaba biteeka ku mudaala bitunda yedduwa ebyaniriza allah amuwa obulungi obuli mu bino byasuubudde amutaasa akabi akabirimu tebijja kudiba tasobola kukola loosi kategerekese kati kitegeeza nti edduwa y'ekipya ng'oguze emmotoka oguze bodaboda yejandiriza mu bondi olw'okuteekamu akatungulu samuli binzaale biki tuga nti afuneyo ku rukuyatul ayinu aya ez'ekiiso imtithalan nga tufuna ekyokulabirako ky'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe yagenda ewa zaidi radiyallahu anhu bagenda okunyumyamu awo ne munne ne zaidi ne zireeta omuyahudi naga nti sirabanga musajja alina nsolo enyirira ng'eno banne egiraba ate empanvu ate ennyirivu oba erya biki ate omuntu w'ekisa alombojja bigambo nga bingi alinga eyamiza akatambi kakati omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam namugamba munnange omusajja yamusimba ekigambo nti olabye otya bw'ogimpa omubaka tasabwa kintu n'akimma naye ku luno yalemerako namugamba ensolo eyo giraba n'aligikuwadde naye ekola mirimu gya busiraamu kale mbere n'ensolo zammwe kale naye nga omutuufu enyirira ate erabika eryemu madiina mpaka n'abitwala nga bya lusaago n'ayingira ewa zaidi radiyallahu anhu bayingira ewa zaidi banyumyamu ensolo n'egwa n'efa olaba ekiiso allahu akbar kiddukira ku supiidi ensolo egudde efudde mbaka sallallahu alaihi wasallam agenda okufuluma nga we yagirese mu parking nga yalannamye dda kugikwatako zaidi n'amugaa nti ya rasulallah ensolo ziri zonna zenina mu kiraalo kyange oziraba londamu ensolo emu ngikuwadde nga kirabo kyo mbaka sallallahu alaihi wasallam n'agenda n'alondamu ensolo eyamusanyusa bw'agireeta n'agamba zaidi radiyallahu anhu ndeetera amazzi n'amuleetera amazzi fajala yaqra mbaka n'ateekamu ayatul ayinu aya ez'ekiiso nkulu bamala oziteekamu n'akwata amazzi gano n'agasammuliza ensolo zaidi kyava amugaa nti ya rasulallah ebbanga ddene nkwegendereza nga buli lw'okwata amazzi bw'ogasomeramu oganywa sunna eyo tetwagifiisa n'ogenda ku dduuka n'ogula amazzi n'oggyako akasaanikira n'osomeramu al-fatiha wala ddaalliin n'olyoka onywa batono nnyo b'osiŋŋaana olayo nga bakikola hatta n'ennywa yennyini nfu kuba oli wajja n'ennyunta ye oluteeka akacupa ku mumwa sheekh okajjako ng'akakasu keeri nnyo si ya busiraamu jamaani amanyi n'okkanyigamu ng'awulira tegajja ennyo si ya busiraamu sallallahu alaihi wasallam yagamba nywesa ddyo tonywanga olunywa lw'eŋŋamiya mukkiriza tanywanga lunywa lwa ŋŋamiya ennywa y'eŋŋamiya oluteeka omumwa mu luzzi bappaba n'enywa ebidomola byayo bibiri kuba eyinamu rizaavu enywa n'etereka n'enywa negegenda okukozesa kyovula bwe mala okunywa kitwala ebbanga
nga tezzeeyo okunywa. Yatugaana okunywa olunywa lw'eŋŋamiya, tuteeka akacupa ku mumwa okajjako ng'okakasuka eri. Subhanallah, jamani mbadde bubi. Hatta n'abasawo tebakikkiriza, ate nga bakikoppa ku mubaka sallallahu alaihi wasallam. Yagamba nywa bumu, 2, 3. Amakulu gendera ku ddaraja eyo, onywe nga bw'owummuza, si kutu. Sallallahu alaihi wasallam agamba Zaidi agamba nti sikulabangako nga osomedde mu mazzi n'ogakola ku nsolo, wabula nkulaba buli lw'ogasomeramu okola ki? Onywa manywi. Sunna wallahi mugitwale nga nkulu, olw'ensonga tuba n'endwadde nnyingi. Ate Al-Fatiha eyo giraba mu mannya gaayo gonna mulimu erinnya lye bayita ddagala. Nabbi sallallahu alaihi wasallam teyatematema ddagala ku ki? Wabula yagamba bagiyita ddagala Al-Fatiha. Mujjukira nti Allah kwe yayisiza basahaba okujjanjaba landiroodi oba loodi meeya eyali abojjeddwa omusota, yamusomera Al-Fatiha n'awona. Omusajja oli n'agoba embuzi 40 n'agabawo. Al-Fatiha ddagala. Buli lw'ogula amazzi ku dduuka sooka osomeremu Al-Fatiha. Ogenda okunywa bw'oti, Allah ayinza okuwonya ekirwadde ky'ensaalwa, Allah ayinza okugyamu ekirwadde ky'akakukuuzi, Allah ayinza okutaasa ekiiso nga tokyakirina naye ng'ayisiriza ku ki? Ku Al-Fatiha. Abasinga obungi abaloga bamala kufuna nsaalwa mu mutima, naga nti mukole ntya, twajja ffenna mu kibuga ansoose okugula puluti azimbye, kati ampadde kaadi mbwe agenda kuggulawo nnyumba, ndi muzigo. Mu kifo ky'okukwata ensimbi ayongera apakase ate azitwala mu basawo. Kategeddaako. So Zaidi agamba nti sikulabangako ya Rasulallah ng'osomera mu mazzi n'ogakansira ku nsolo bw'oti, wabula nkulaba buli lw'ogasomeramu okola ki? Onywa manywi. Omubaka sallallahu alaihi wasallam awulira jawaabu gye yamuwa, n'amugamba nti njagadde ekituuse ku eri kireme kutuuka kweno. Prevention is better than cure. Yali agema ekiiso kweno kireme ne bwe bwanaabaawo embeera ezze. Kati tolaba ng'oguze emmotoka yo mu bondi kuba gye tubaddeko ekidduka, n'ogisomerako edduwa y'ekipya, n'okwata amazzi ga ayinu n'oginaaza yonna, ogenda ogivuga ogijjayo gireeta mu bantu, ne bw'osanga ow'ekiiso eba tekyakubwa, okoze eki? Ogigemye. Sallallahu alaihi wasallam yagema eno gye bamuwadde ereme kutuuka ku buzibu ng'eri. Era yamugamba nti munnange Zaidi wotabadde, mbadde nsimba ensolo eno n'obaawo Omuyahudi azze n'ayogera by'ayogedde. Kati Jibuliru amutegeeza alayhi salatu wassalam nti omusajja oli aswabatu ainul Yahudi, Omuyahudi agikubye eki? Ekiiso. Nzo okulaba sula ng'atikkudde awo amakanzu yakagatuusa, nezireeta omusajja naga nti ate gwe otayiminze sizoni, kuba ekyo ekika tetubadde nakyo wano mu kitundu, ogenda kukuba abalogo. Kati sula n'amegerera bumegerezi, natamanya nti emaali bagikubye ekiiso. Yalikoze atya? Agambeko at least masha Allah la quwwata illa billah, yeddua ezzaayo ekiiso. Ensonga eyokusatu Nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yaleeta yagamba nti ekisiraani kiri mu bakyala. Si kye ekyokusatu? Edda Abaganda bo baatunuliranga kigere, era walabanga balamu beetegereza omugole ekigere nga baagala kulaba ekigere kino ddala kyekyo ekyekisiraani, mbwe ekyekisiraani kyabyabyatalanga ku ttaka nga wakati tewabaawo kannya. Mulamu nga bamwetegereza bati ne bagamba emaali nnungi si ya kisiraani. Naye Obusiraamu tebunamalira ku ekyo. Ye Nabbi yalaga sallallahu alaihi wasallam nti buli mukyala aba wa kisiraani. Kategerekese mpaka ddi lino lyeddagala omuwasizza n'omutuusa awaka. Si eby'Abaganda bibalamulirako nti bw'ova awaka ng'ogenda okukola n'osisinkana omukyala oba osanze ekisiraani ddayo eka. Nedda, si kyekyo ekitegeerwa mu kisiraani ky'omukyala ono bwazze yandiba nakyo, naye tukozese eddagala Nabbi lyatuwa sallallahu alaihi wasallam lyeririwa funa wuzu osaale naye raaka 2.
muzimaliriza mukwate mu kawompo. Nasomesaako omusomo guno ku Voice of Africa nga kafyu tezinnaba kubaawo. Sajja n'agamba nti sekanze edduwa saagisoma naye tuli mu baana nga bana, mukwate mu kawompo kati kuba ali wano awulira program. Kikola nnyo olunaku lwe wasizza omukyala nemusalira akabbiri nga yakatuuka awaka n'omukwata mu kawompo n'osoma edduwa eno, bisimillahi allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jabaltaha alayhi. Nabbi alaga sallallahu alaihi wasallama nti oba omaze okigema, kigemeddwa kiwedde, awo teeka amateeka agaddako. Tofuluma wano nga tofunye lukusa ne bemba mufiiriddwa eka ntegeeza, tojja kusiibanga nnaku za sunna okuggyako ng'ontegeezezza hakaza nga mukola bajeti yawaka. Bitegerekese? Wajaa ne tufuna obujulizi obulala bwe njagala okufundikira nabwo. Ta'aridu shaitani li Yahya ibn Zakariya alayhim assalam. Shaitani Iblis bannabbi ba Allah yabeeyolekanga nejjira mu kifaananyi ky'omuntu. Allah kyagamba nti minal jinnati wan nas. Rawa Abdullahi ibn Muhammad ibn Ubaid bisanadihi an Wahabi ibn Warda qala balagana anna al-khabith Iblis tubida li Yahya. Twafuna obujulizi obukakasa nti nga bututuukako nti al-khabith ya Iblis minal khubuthi wal khaba'ith. Sibo tusoma nga tuyingira emmanju ono al-khabith Iblis tubida li Yahya, yeeyoleka eri Yahya ibn Zakariya. Faqal, ne mugamba ebigambo bino, inni uridu an ansahuka, njagala kubuulirira. Iblis webuuliriraani? Yahya ibn Zakariya alayhi salam. Kala Yahya kyava agigamba kadhabita, munnange olimba, nze siyinza kukusomako, gwombuulirire ate nze mutuufu wokukola ki? Okubuulirira. Kadhabita, olimba. Anta la tansahuni, tosobola kumbuulirira. Walakin akhbirni an bani Adam, kale mbuuliraako ku bikwatagana ku baana Adamu. Mbuuliraako ku bikwata ku ki? Ku baana Adamu. Kala hum indana ala thalathati asnaf. Olira ebyama. Ibilisi egamba nti twabajjamu gurupu 3. Baki? Batabani ba Adamu. Twabajjamu gurupu 3. Amma awwal sanfu minhum, omuteeko ogusooka mu bo, fahum ashaddu al-asnaf alayna, gwe muteeko ogusinga otukaluubirira. Nuqbala alayhi hatta naftinahu, tubeeyolekera ne tubagezesa, tubaleetera ebikemo. Ebikemo Ibilisi abireetera mu bakyala, n'abireetera mu ssente, n'abireetera ne ku mibiri. Bakyala beewunda, bateeka amabeere ebweru, ntumbe ne bazibikkula ne bayita bukunya. Naye nga Ibilisi ako katego ke, buli lwolabanga mukyala afaananyi bw'atyo gamba a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lwaki? Ibilisi ebeeteze. Leero saasira baganda baffe abakola nabo mu maduuka. Ono buli lwayambala ayambala Swamadu, Abdus Swamadu, abeereko kyagamba. Awaane ennyambala ye, abeeko kyamusuuta ku lususu wa gairu dhalika. Katego. Era mujjukira omuyimbi eyagamba nti tegaki? Tega akamasu. Yali ali mu tafsiri ya mukama we Ibilisi. Tega akamasu. Buli mukyala lwafulumye, kati wano byagamba nti mulimu gurupu esinga otukaluubirira. Tubeeyolekera hatta nafutinahum, ne tubagezesa n'ebigezo byaffe ne tubatega riba. Abakyala ba riba mwali mbalabyeko, tebakyabeera wala ssula, bajja mudaala ku mudaala, dduuka ku dduuka. Haji ffe tulina buzibu, sente zonna zoyagala ze tukuwola, anti tetwagala musingo kuba tumanyi wookolera. Bazze mu kasizoni, muntu mwetaavu ayagala atoopingeko, eyo fitina Ibilisi gyereese.
kino kulaba abaana bavudde mu banka kaadi baziina masimu ga manager bagakuwa ate balabi wookolera haji tetulina buzibu nabasangako ewa mukwano gwange awo wansi wa mutabani wa Swale ne mugamba nti fitina eyingidde temubeesembereza balina akalimi akagonvu toyogera nabo kuba sheetaani kwegenda okuyita ekusike gino kakana ng'oyingidde eddobo bamanyi noga nti tuyinza okukugondezaamu tujja kuyitanga wano nga buli lunaku kandabe waye emitwalo 2 lunaku 2 ng'ozzaayo ne bakubaliramu omwaka genda okulaba nga ssente ziddayo noga nti nsobola naawe okuzannya 2 gyokka wano mba nsobola okugifuna oyingira akatego bwoti g'onyeeyasami kale Ibiliisi byegamba ti mubutuufu tujja eri batabani ba Adamu bano abatukalubiriza ddala ne tubagezesa wanastamkinu minhum ne tubatebenkeramu naddala nga mubutuufu haji bamukutta obwongo genza okubalabalamu ng'obukadde 2 bagenda omumuwa asobola obuzannyisa nga zaayo 2 everyday kiba kikola tetwagala za muzindo zaayo 2 tukuwa ne risiiti bwogiramu ng'ogattamu Allah ayinza obbizingazinga n'ebiri ne gibula olunaku otumala obbatebenkeramu thumma yastaghfir thumma yatafarraq lilistigfar wattauba bwamala okumanya nti aluguddemu n'ayolekera istighfaru nettauba naga nsemberayo eri audhu billahi minash shaitani rajim astaghfirullah fayufsidu alaina kulla shay'in Ibiliisi egamba n'ayonoona byonna bye tubadde tupanze gwe muteeko ogusinga okutawaanya Ibiliisi omusiraamu ali wano ampuliriza ebbanga lyomala nga osaala oleeta azikaari bw'omala n'oleeta istighfaaru ne tauba Ibiliisi ategeeza ggwe omutawaanya kati kozze n'osaala n'otuulawo awulira ekizibu aga nti bababuusizza babategeezezza emitego gyange oyo agudde mu zambi oluvannyuma n'aleeta istighfaaru ne tauba batutawaanya nnyo baba bayonoonye byonna bye tuba tukoze adrakna minhu hajatina fanahanu minhu dhalika fiina tugezaako naye nga gwe muteeko ogusinga obuzibu kiringa omuntu bw'anaazimba kalina bweti n'oleeta guleeda wansi n'otandika oggiyiwa yonna neeyiika ku ttaka amaanyi ge ne gafa togge kati Ibiliisi ojja neekusendasenda okole zambi neekusenda neekusembera neekuyingira neekutebenkeramu genda okulaba nga ddala kitimba n'obuuka n'oleeta istighfaaru ne tauba ga nti ayonoonye byonna bye mbadde mpanze tumumaliddeko ebiseera biwanvu tetumufunyeemu kalungi agamba ku amma sanfu al-akhar omuteeko ogwokubiri fahum fi aidina bo bali mu mikono gyaffe Allah bali muki bimanzilati alqura fi aidi subyanikum nga boolaba abaana bammwe bazannya n'akapiira nabo bwe tukola ki bwe tuzannya nabo ogwo omuteeko tugulina musuubira be baani bamatayo tavaayo kusaala tamanyi bafuna wuzu janaba taginaaba tamanyi banaaba haidhi omwami n'omukyala bwe beegatta tewali kibawulira nti kizitoye nti sinnanaaba janaba be bakaafu Ibiliisi egamba nti bano tuzannya nabo nga bolaba abaana bammwe bazannya n'akapiira sirisaati n'asala tekayinaamu buzibu piira agutebenkeza waba ayagadde ye Ibiliisi kubaddo abali mu nsi nga tebategeera mitego gye agamba nti natakallafahum kaifa shi'ina kadi kafawna anfusahum emyoyo gyabwe twagyefuga tugikyusa nga bwe tuba twagadde riba bamukwata obwenzi ne babwebagala haramu ne balya fi kulli makani wa fi kulli zamani amuleetera omuteeko ogusembayo naga nti amma sinfu al-akhar fahum mithluka omuteeko omulala n'amugamba nti fahum mithluka bakufaanana ategeeza bannabbi annabiyun wal mursalin bannabbi n'ababaka n'agamba maasumun bakuumibwa la naqdiru minhum ala shay tetubasobolako yadde eddakiika kaala la illa marratan wahida Ibiliisi kyava amugamba nti okujjako omulundi gumu
bwe nasooba ng'amulaga ku Yahya ibn Zakariya yamugezaako omulundi gumu nagamba fa innaka mazima gwe kaddamta ta'aman wasembeze mmere ta'kul obere ng'ogirya falam azal ushihihi laka na makulu nenji kwagazisa nenji kuwundira kategeddaako nga bolaba abagagga Ibilisi bebaagazisa bi supermarket ebyo agenda okutuuka mu firiji eri nga alabako halali nyama ya mbuzi naga goat's meat halali payo kilo 3 ani yasaze lufula yawa batugamba halali kana akapapula ke kategeeza lufula gena okudda side eri nga ne kamutambuza ddembe mu firiji emu mwekali ate yolusanga goat's meat aweta buwesi aludde mu supermarket noga nti haji biki byatutte ino mbizi ate wano ndaba mbuzi bisobola okubeera mu firiji emu nga newali webatuuza mu kasero kekamu kuba obusero bwe bumu kututwalira wali sasule bwolaba bijja lwaki togenze ku mudaala n'otemesa embuzi yo n'otemesa ennyama ye ey'ente naye ebyo Ibilisi ebibawundira ushihilak amuga nti lwali lumu lwe baleeta emmere nenjikuwundira nenjikwagazisa hatta akalta minhu akthar endi eya bulijjo n'oyongerako mimma turidu fanimta tilka layla era bwe wayongerako ku kya bulijjo kyotera okulya n'osukkako ne weebaka tilka layla falam takum nemmanya nti kati layiri ogikubye ebbusu era bwe bwali olaba bwekuwundira ekyeggulo wano n'ozinga kale emmere gy'oli ekyeggulo egenda kuzannyirawa naam era baga nti ekyeggulo kyabafumbo kyabaki boolumala okkirya babuukabuukamu wali emmere nekka muki mu ntumbwe neggwa omulwo olumala okulya n'ogweri omukkuto gwonna ne gukwebakira ogenoga nti weekyuse nga ssaawa 10 oba situkira layiri olwo okyuka sayidi endala emmere edde sayidi endala ng'ekumenya teyina mugaso bagenda okuzuukusa subuhi ng'oyita babuyitabi ate awo kaagalawo nnyo ogenda okakkana nga layiri ekuyiseeko subuhi jamaa togisadde ogenda okuzuuka nga ssaawa emu nga weegolola oti ng'omubiri gwonna mumenyefu awo Ibilisi oyagalawo nnyo olaba yazannyira ku Yahya nga omu n'ekyo alimu abo abakuumibwa naye lumo agamba nti lwali lumo bwe nakigezaako ngera balaba bwe kajja ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam waliwo riwaaya eraga yali asaala basahaba ne bamulaga nga alina kyaziiza bw'ati mu maaso ng'esswala ekyankalanye naye ng'awuba bw'ati omukono gwe esswala bwe yaggwa n'abategeeza nti Ibilisi azze n'ekitawuliro ky'omuliro abadde ayagala kinkuba mu maaso subhanallah omubaka ng'ali mu sswala jenero w'obusiraamu kamweŋŋanga kamukuba ekitawuliro mu sswala amu n'ekyo ng'aliko obukuumi Allah n'amutaasa kati bw'atyo Ibilisi wegendereza nnyo mu kaseera k'okulya ojja kulya ekisusse ebiddako ogenda kulemererwa okuleeta azikaari ojja kulemererwa okuba nti oyimirizaawo esswala bwe wegendereze nnyo ku lunaku lwa Idi olabe esswala abantu engeri gye bazisaalamu mu jamaa era ono oluva ku Idi ng'amaze okudda awaka ne batikka kino ne bateekako kino ne bateekako kino talina byagaana jjukira ebiseera ebisinga Idi ezo tugenda ozisinkana tuva mu kusiiba n'alyoka asisinkana emmere n'agitambula sheekhe wennyini wagitambulidde tavaawo nagamba mpe kapiro wano maama w'abaana ate muwalimu obadde kindireeta kapiro duhuri etuuse nti taata wammwe nno yakeebaka ziizo ziri 8 akuse simanyi nti anaasaala oba anaagatta mumuleke imaama w'abaana anaagatta olwo ffa tweyingiddewo naye nga Ibilisi yaleese okukkuta kuba ebyo biginyumira nnyo ofiise esswala gwonoomanya kati yazannyira wano ku Yahya ibn Zakariya alayhi salam agamba nti nawunda emmere
noli ekisusse ku kya bulijjo naye nakikola mu buwangaazi bw'omulundi gutya gumo. N'agamba nti mu butuufu n'olya ku kisusse ku kya bulijjo fanimta tilka layla falam takun ila ssala, noba nga tewasituka kusaala solaati yo ya layiri kama kunta takumu ilaiha, nga bw'obeera ng'osaala solaati layiri. Kala lahu Yahya kyava agamba la jarama la shabeita min at-ta'ami abadan, ndayira sigenda kuddayo kukkuta mmere, kubanga ze ddiru z'oyitamu, ndayira sigenda kulya mmere kubwegera. Neggo buli lwebagireeta niyo oyinza okubaamu nayo oga njagala ndyeko katono mbaala nsinge hakada. Bino biserefu saavisi bw'oba obiraba mulimu ne lituukayo ne tufa enseko mu mikolo, wallahi nga baliisa omuddu noga nti subhanallah, lwaki oswaza umma ng'abantu bavudde ne ku byokulya bamutunuulidde. Sookera ku capati zo ne baziteekako, teekako omuceere ogwa piraawo, n'atuuka ku mweru nagwo teekako sayidi, ntusinkana biriyani ono wakkala naga naye teekako sayidi, ne tulumba ettooke baliteeka sayidi, ejjuni n'ataliisa, tusiŋŋana waliwo ne bafumba biringanga bogoya ate biringa balugu, biringa babiyita biki ebyo, gonja omufumbe naga ne bateekeko sayidi. Ntusooka tuba mu kategole y'emmere nga tewali mmere gyayisizza, eyo si nkola ya Busiraamu. Nasooka alumba enva, tewali nva zaayisa. Ekyennyanja teeka sayidi wano, koka ensiike nayo njaniriza, ey'embuzi sembeza wano, ekinyeebwa kino kyanyiridde kiteeke sayidi wano. Allahu akbar, obedda sinalaba katunkuma naye munyigeewo wano, ne kawo gyali nyiga wano, nokula nga akasowaani katuutidde kati agenda bbiri atya. Nina gwe nalaba emikolo gino gye tutambulako ng'akola ekyo. Ngenda okulaba nga bw'atuuse ku soda ataatabuse, yafuna ekicupa oba ekyalwenzola ani yali yakiggyeemu amazzi n'agatta pepisi, mirinda, teekamu naako bakayita kaani ako katangawuzi yiwamu, Sprite masha Allah. Bika bya soda byonna n'abigatta jamaani, ngamba subhanallah, ogenda kunywa ki? Agasse emmere n'agatta ebika bya soda n'alyoka atuula. Allah yakugerera olubuto, yatambulako bye yatambulako, n'atandika okutunulira banne ng'ate nabo bamutunuulidde. All eyes on me. Lwaki tebakutunuulira? Era agenda okulanga emmere tekyagenda n'agirekawo. Kiki ekiri mu nafsi? Sheetaani yamuwundidde. Kale bagenda okujja Yesu n'aga nti lindako emmere eno zaala omuntu ogitunulako n'owulira ng'osebekedde, ogitunula obutunuulizi n'awulira nga era yasitukamu awo n'afuluma n'abuukabuuka n'adda n'ayongera okusindika. Ate nga musaaze saala eswala 5 nga munnange be basiraamu baffe, naye nga sheetaani ebikola gyegendereza nnyo mu serefu saaviisi ezo. Kwata akatoke katono, teekako akaceere wano, kanti kati kannumba enva, nkoko nti enkoko saagala, mbuzi nti alhamdulillah kandi embuzi leero teekeko n'akava n'akacupa k'amazzi genda oli. Ate ffe abafumbo tulina sunna nti bwe tugenda ku mikolo eka bakyala baffe baba bafumbye, kati todda waka ng'okutta obuti weesokola, ajja gijjula agiteeke ku mmeeza, nga tata w'abaana jangu oli. Tuva ku mikolo tewategedde, yagenze ye. Bw'oba owasizza manya nti ŋŋenda okulya ku mukolo, ndekawo sipeesi y'abeeka, y'enkola y'abasajja bakulu. Talya bino bibaleesi, talina byatalyangako, yabirya dda, naye olw'okukuuma omukwano ne mukyala wa waka, alekawo ka sipeesi wanalyako katono, nti tukyatambula mmere ng'edda nti alhamdulillah. Kiki aleseewo sipeesi ya munneeka
era atuuka awaka n'azinga esinga gye yazinze ku mukolo asanyuse munnoono. Okategedde ako teweefuumulanga ng'otuse ate bakati self service wesena kyoyagala masha Allah n'ozinga genda okutuukeka nga munnajjula naffe tuva ku mukolo essungu lyagenda okufuna kati obedda mmaze obudde nsiika nteekamu samuli n'akatungulu ntabudde ekirungo manyi gaaya agenda kulyako ansiime ankubye ekisanvu. Nkola eyo si nnungi. Kati gwe linnyako mu ngatto ze nga gwe mukyalo sigadde awaka otegese osiika ofumba n'oboobeza togijja ku muliro mwami asingane ng'ekyabuguma masha Allah bakomyewo n'ojjula nagandi ffe twalidde dda owulira otya naye mmwe ebiseera ebisinga obungi mukiteeka sayidi yammwe teyategedde nti ngenze ku mukolo baba yategedde n'omugamba nti awaka tofumba bw'omanya nti onoolya eifunduukululu mutwale muzinge mwenna muge nti ate kati tuzzeeyo tulo batongere kamere tuzzaayo tulo kitegedde toddeka n'otegeka abeera mutebenkevu niye omulese waka bw'olumbye emikolo gyo lyako katono lekawo space eyo yennyini eyeetaagisa. Ibilisi mugirabye ajja kusiŋŋaana ti ono Yahya ibn Zakariya yagamba la jarama la shabitu min at-ta'ami abadan nkulayirira gwe Ibilisi sigenda kukkiriza kukkuta oluvannyuma lw'enkitegedde nti mwoyita okutulemesa esswala. Kala al-khabith Ibilisi naye mugamba la jarama la nasahtu adamiya abadan ba'dak oluvannyuma lwo sina gwe ngenda kubbirako nti mpita mission yange njiyisa mu mmere n'okkuta n'otasituka layiri. Kumbe Yahya agirikodinze n'agitambuza paka lwe yatutuukako olwaleero. Kategedde ako katoli yawera nti ebyama byange obitegedde sigenda kuddayo kubbira mwana Adamu yenna abadan obulamu bwange. Wajaa nizireta Abubakari al-Quraishi bisanadihi ng'agijja ku Ibn Umar radiyallahu anhu kala lakiya Ibilisu Musa faqal bannabbi ba Allah balina chance ezisinkana omulabo oyo nga boogerezeganya kigambo ku kigambo. Kati Musa yasisinkana Ibilisu alayhi salam. Musa mumumanyi Allah wallahi yasinga mu Qur'ani amannya amangi okusinga ku Nabbi sallallahu alaihi wasallam ngate Qur'ani yakka ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Musa yayogeraganya nnyo ne Allah subhanahu wa ta'ala byafaayo bingi. Naye kati Musa asinkana Ibilisu alayhi la'ana namugamba ya Musa anta alladhi istafaka Allahu birisalatihi olaba katandise omuwaana okimanyi nti Allah gwe yalonda kubeera nti obeere mubaka we wa kallamaka taklima n'ayogeraganya naawe olwogeraganya. Kale bw'obeera Musa ngaawo otandika okuba nti noona ntegedde wa kallamaka taklima wa ana min khalqillah naye nange ndi omu ku bitonde bya Allah aznabtu nakola ezambi fa ana uridu an atuba njagala kwenenya. Ani ayogera ebyo? Iblis. Njagala kwenenya fashfa' li inda rabbika azza wa jalla kusaba ompolerezeko eri omulezi wo an yatuba alayya aberenga ansonyiwa. Fadaa Musa n'asaba munsaba Allah gye yali yamutendekamu bw'onoosaba bw'oti nja kuba nkwanukula. Fadaa rabbahu faqila Allah kyava agamba Musa ya Musa owange Musa kad qadaita hajataka ogugwo ogumaze ogw'okusabira Ibilisu oyanukuddwa. Kad qadaita hajataka falaiki ya Musa Ibilisu faqala kad umirtu Allah ampadde message nkugambe era nga akulagidde antasjuda liqabri adama wa yataba Allahu alayk okukkiriza tawbayo genda olabe kabbuli ya Adam ovuuname ku kabbuli eyo kwennyini Allah akkiriza okwenenyako. Message tetuuse etuuse. Fastakbara Ibilisu neyekuluntaza barakallahu fik wagaddiba nanyiga wakal nagamba lam asjudu lahu hayyan asjudu lahu mayitan
gwe Musa osaagana okusaaga nze Adamu saamuvunamira nga akyali mulamu kati ate ngende ku kabbuliye n'azimba agamba thumma qaala Ibilisu n'agamba ya Musa inna laka haqqan bima shafi'ta gwe munnange ogugwo ogumaze ompolerezza era message ye etuuse naye ebyo byogamba ebyokuvunamira kabbuli ya Adamu oba Mungu tansonyiwa alekeyo naye fadhkurni ila rabbika fadhkurni inda thalatha nkubbirako Musa onegenderezanga nnyo mu bifo bisatu wala tuhlik fihinna notazikirira mu byo makulu mitego gyange ntega mu bifo bisatu idhkurni hina taghdab onegenderezanga nnyo mu kaseera nga onyiiziddwa wonyiigira bwoti beera musaale ove mangu nnyo mu busungu numbira waawo nennyongerako bagenda okulanga enzisa ekyuse nga nenzisa olinga ente maaso gakanuse baga nti nga si bwatera okuba olwo noonyo omusekuzo ogukwata ogukuba omwana omwabya omutwe olumala okumukuba n'omwabya omutwe Ibilisu ng'avaawo oga nti subhanallah mwana wange nze mukoze kino wegenderezanga nnyo nga busungu ayingiddewo awo wennumbira awo katego kange kasitonyiiga tuvola nga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam teri ddagala lyewa nga lyewa ku nsonga y'obusungu sahaba yamugamba ya Rasulallah awsini n'amira n'amugamba la taghdab tosunguwalanga awalla naawe eddagala naga nti bwobanga onyiize gamba nti a'udhu billahi minash shaitani rrajim siri mweri naga nti obusungu bukyakuliko obadde oyimiridde tuula dozi yakumeka neemala nedda naga nti okyalina obusungu genda ofune wuzu yakumeka nova mu wuzu okyasuukira nagamba sala iraka 2 okyalina obusungu nagaba ey'okutaano webake teri ddagala sallallahu alaihi wasallam lyali agabye nga dozi gye yagaba ku busungu kubanga akhiru nihaya enkomerero y'obusungu ebambi tosalangawo mu busungu togobanga mukyalawo mu busungu ng'onyiize kubanga okusalawo mu busungu toba wekka bino Ibilisu abibbirako nabbi Musa diru gyabadde amusindisa okugoba eggusi naga ebyo biwedde naye neerinda mu bifo bisatu namugamba ekifo ekisookera ddala mu kaseera ng'onyiize awo nnumbirawo fa inna wahayi fi qalbika meseji yange etuukira ddala ku mutima gwo wa ayini fi ayinika amaaso gange ne gabeera mu maaso go olaba nga omuntu anyiize aba tatunulanga bulijjo liso livaayo litinuga nti ya Rabbi ng'anyiize n'asukka kumbe tali yekka Ibilisu yamuleega genda okulaba omusajja mutono yeekaniikirira ku musajja kabodde ng'obusungu tebuyinza mupimira tigwolumba asitula kilo 2 kati gwoli 5 ninga gandi mundeke bamukutta lwanambu bamute ninga bamuta kilo 2 agenda mumuyola mukasuka amuyise mu ddirisa ninga shetani yagala bamala mukasuka eryoke ekitaggule ganti baasi omala kugwa mu katego neryoke ekuta nti kyalo olubuto tebalwana naye kati nnwane ne mukyala wange ataali lubuto ate lukulu nkutte n'omulawo nkuba mala mukuba pa mukazi n'agweri n'azirika ne kalooka kakubuukako nolyokoyandayanda awo mwana wabandi afa mutuusa mu ddwaliro bakubuuza abadde ki kyafa itinzi bagenda okuleeta sikaani ku lubuto naga nti olubuto luliko damage agudde oba waliwo ekimukubye tuyinza baga nti nze mukubye omulawo busungu bwadde bukusuukizza olwo shetani ekutadde ate ogenda okussaamu kisente enkomerero nga baga nti omwana afunye obuzibu yeetaaga kulongoosa avuddemu nga mufu yakubiddwa ku mutwe misuwa ne gyegatta nga gulaba olina kukuba mulawo guno lwaki ogwanguyiriza toli wekka shetani yebikola
ekyokubiri kyamugamba nti neerinda mu kaseera nga mugenda mu lutabaalo waliwo emirimu gy'obusiraamu gye babalagidde mugenda okukola kyokulabirako bannange nti tugenda kuzimba masigiri ku lunaku bwe ruti mujje ne ssente mu kaseera nga abantu bawaayo muntu ajja ne ssente nga yazze ziwaayo kite ne mugamba nedda bawaddeyo tola nti bazibaze ego zino ne bootawaayo zizijja kumala naye nga weebuze nti ze bawadde omulimu ezange kitusobola kyebuuza kategeddeako mu kaseera k'okuwaayo oyanguwanga mangu n'owaayo kubanga ekulemesa okukwata ku ssente zo ng'ekulaga nti tewali bwetaaga n'ekisembayo Ibilisi yagamba nti nkola nnyo mu kaseera ng'olinaanye omukyala nga si mwannyoko si maamawo makulu tominaako luganda lwerwanangako nnyo n'oddukawo mangu kuba munda ne bwaba mudinka ng'olaba mu Amerika tuba nti olwana luwala luno nga lunyirire olususu newankubadde luddugavu banne nga lusufu banne lyetaaga kulabako banne noyandayanda Ibilisi nowankawanka omala dutuukako kikola kiwedde nega nti kazi alina olusuni nga buutusi gambutusi ya bbulaaka bweti kikyennalumbye bannange ate ebizibu lwoyitayo bappa nga lubuto nokulaba omudinka ajja ku mulimu wane omugambe taliiwo ojja kukava nyabo oyagala ki Sulaiman abasiraamu tebeepimira kati n'omudinka yenna bwe yamwagaza ati ate alabika ali lubuto lwe Sulaiman ali wansi mugamula yekuba isiriyo naawe toyogera bingi olwo sheitaani ekutadde omala ddugwamu wallahi naye ewunda nnyo buli lwolinaana omukyala atali hakkiyo nekulaga nti ye muggalanda w'abakyala yasinga era bw'oba tomufunye ojja kuba ofiiriddwa kibula nga abaddu bawaayo akanene n'akatono recently mbadde nina omukyala gwe mbadde naye wansi nangamba nina omwami tuli ku kitimba yampereza $4 million subhanallah ninga oli aweereza ssente alaba nti munnayuganda olwo bw'aba tamufunye ye muggalanda w'abakyala $4 million gwozimanyi soka namusindikirayo 5 amuweerezaayo 7 mpolampola bona amuweereza bu sankisi bwokka sankisi sweetheart the best one god nadde namegerera nagamba ngenda mwongera ssente kyala agenza okukola nga ziri $4 million gamba nkoze ntya ate ndi mufumbo olaba amasimu ago bwe galese fitina wakati awo kitande mulaga nti ono gwolina talina waaka yali akuwadde obukadde obuna ninga ate yavuddeko n'essimu eno okuba nti agifune kyabeera okwo ateekako naye omukyalo omufumbo oteeka oti ekifaananyi kyo ku ssimu kitegeeza okyali mubanoonya era owange bwe nkisangako muga nti nakuwadde ettalaka ani agambe kuteekayo feesi yange feesi yo jamaani takkirizibwa giteeka ku mitimba aba anoonya buli mwana alaba ka feesi ng'alaba ennyindo ya kiraalo bannaye omwana afaanana omuswayiri afaanana abaana bano abalungi aboogerwako ng'ayiikayiika ng'ateekayo akagambo ate tabuuza nti oli mufumbo tani I love you mulaga nti wallahi hakiguddewo managa balina abantu obugambo bwebawandiika ku masimu okwo naye nga bulina amakulu oli gamufumita aganja kaleeta simayiri ako n'aleetayo no mu buddole obusimayiri nze n'akateekawo wallahi asimayiri nze busimayiri obwo bulina bufumita erukangana nga sheitaani mweyise mujje ebifaananyi by'abakyala bammwe ku masimu mugalwanyise sheitaani mwegenda okuyita nogenda okudda awaka nga ssente ze bamusindikidde ku ssimu nze mukwano gwange alina mukyala we Allah amusaasira abawangaaze nga balina laavu ya kimmemmette mukyala we mulungi kaalaala naye kati bagiramu awo ne bagiramu bati namuga nti kasente weekali genda osuubule genda okutuuka webasuubulira nga wali abaazikola edda yateeka $1 ku ssimu ye n'ekitundu naye nga buuza nti agenze nakusuubula na mmeka $3 genda otetenkanye insha Allah
oli agenda okulaba nga emaali ezze mu katale muganda Hajjati badde nsaba ku ssimu yo naye kati wano bwe tuba tusuubula nze mba nkuba bukubi ne mbaga nti mubimpere Hajjati kimulimba mubimpere Hajjati gwe njo bisanga naye nti biba byakusinkanawo no haki ate naazirya essimu naagigaba kyasindikako akakadde kamu n'ekitundu Hajjati olw'okuba yali asomye obusiraamu nga ne imaani mweri adhikaari azireeta alwanyisa ne shayitaani n'agamba bba nti sooka ojje zino sente gwe zitadde ku ssimu yange nti naga nti basindiseeko $1.5 naye essimu eno ezisindise njijjukira wali wenkolera waliwo omusajja tuzirye musajja n'amugamba nti ate tulya haramu zimusindikiro zimuddize omugambe n'ekigambo nti ndi mufumbo n'azisindika n'azizzaayo ng'ate yeyambisa ku ssente za bba nga takutteeko nti kuzize kwaba asindikira olaba obusiraamu oluvannyuma n'ateekako ekigambo ndi mufumbo gwamuddamu ne gumuga nti tebabba mu bifulukwa ndaba mbadde etaddeko kacyayi ng'ate eddene lijja ndaba nafusi y'omukyala bwe baginyuuyayuuya tufu ate bana bukkiriza ayiika evviivi nampadde kamu kitundu ate ngambe kacyayi kati eddene kitegeeza ayinza okumpa obukadde 10 ate ono gaayi wale tusinsanyufu mpadde 3 ngende mu katale olaba ebikemo tolanga obusiraamu bugaana abakyala okukola bubagaana okukola ki kale bw'aba naakola akolere waka mirimu gyagikolera awo kubanga golodiwo zaabu gwe wasiima mu nsi kati ate omutadde ku mudaala g'obuzanga Sheikh Omar Bakari bikwatagana n'abakyala okukola bamumubbirako awo mu kikuubo akasembayo omusajja ajja ng'afuna mukyala wa waka sente zizzanga nedda njagala kukola kikubo kikola kifuna naga nti kale gayi nga gyamufunira awo edduuka namugaa nti tonveemu wallahi sisobola kukuvaamu wallahi alimba nkuvaamu ntya kuwampa amahale nga shitaani temanyago maaso go gomwola gayi yennyini eyamupangisiza edduuka nyinimu ng'ayita eno mba chips yakola atya nga nti edduuka liryo liraba mutwalire chips ne chicken bakubuza ani abikuwadde tomunyega nga gayi adde eri mu kamera ze ng'aziga agenda okulanga madamu abifenka naga nti kati ategedde bivuddewa olaba tesiti bwagigudde gayi teyanyega nabituuka ku lanchi amusindikira ettooke n'engege omugamba bivuddewa nkwegayiridde nti kale waliwo omuzito yaganda omugandi waliwo omuzito abikuweereza ng'onassaako busimayiro ng'azinga ettooke n'engege ziba ziyingirawo banaatera okunnyuka n'amuweereza omutwalo namugamba nti zikuyambeko ku mafuta g'entambula oba oyina emmotoka simanyi mugambe siina mmotoka naye kale bambi yeebale yobaani oyo tojja mumumanya bambi ewiiki nyinimu ng'agikola bw'atyo lwakubiri lwakusatu bamuterayo omutwalo ogumuzeeka bamutekerako omutwalo ogumuzeeka ku Saturday n'agenda ku hoteri eri awo bagiyitaani wali egguka ku Bombo Road Equatorio n'abuukinga room 6 n'aleeta lisiiti yajjira ku chips ne chicken namugaa nti abadde asaba akweyanjulireko olwo mu luumu eyo akusabye ojje ku Sunday oba ku Saturday lw'omuwaako lwagenda nalo nagaa nti Saturday kale Saturday namugaa nti gy'osiimako wootiikinga omutegeeze n'ategeeza ambasada nti Saturday naye n'atiikinga ku ye Saturday n'awuuba paka lwaggulo n'amuterako omutwalo enkomerero nyinimu akuba bulungi nnyo essuuti ye agenda okulaba ku Saturday ng'ennyambala y'omukyala ekyuse ali mu ndabirwamu yebyula emimwa naga nti oli ku katego wawedde dda edduuka tojja lisobola ku chips na chicken kogenda okugabira ebyange enkomerero gayi ng'alumba yajjamu kaleeti mukyalo olwatuuka ku reception nga bamuyisaawo nga bamutuusa mu luumu ye era ng'omuntu ali standby yasanga yeetemye edda sipeeya
ate yo bakyalayo nebono jemitaafu tebakyalayo nnemu ng'akonkona kokoko madamu ng'avaayo olwalaba ku mwami sonyiwa bambi taata w'abaana namugamba no obadde omanyi chipsi gye ziba ne chicken obadde omanyi engege gye ziba n'ettooke n'omutwalo ogw'akawungezi obadde ozze kundyamu lukwe edduuka tuliggale nagamba tojja disobola nakuteze mpaka wiiki emu bweti ekunogodde bweti minisipeera subhanaka allahumma bihamdika duka tuliggale sikkiriza nakufunira mukozi kiggale okusonyiwa kino yambala tuddeeka duuka tuliggadde toddayo kumbuza ebyedduuka allah yabagaana okukola abakyala banafu awaka sente zaaliwo nayagala jjalage imaani ye nyinimu n'amunyenyaamu imaani n'agiwunzikira mu wiiki emu ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آمنا بك واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا عليك توكلنا وإليك عنبنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم لا تهلكنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا ولا بما فعل المبتلون واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.